ennyo mu kumulamu kwaffe webale kuba mulabi bulungi webale kubanga ate munange okyatambula naffe mantambuza lumbe ng'olumbe endwabi omwana we ng'amusikira omwana oyo omwana we amusikira yantigone omwana we oli gwe wajjanjaba webale nnyo eyalwala ekibumba ate omwana era namuleeta era yoyo gwateekako omusika ng'omusika ate namuleeta ne mukuze ewange kaakati omwami oyo Kakumba alaba kakuzeemu kati oyo omwana akutugomya bamuyitaani bamuyita Kamwanje yantigone baline Kakumba amugamba tokkiriza ettaka lya kika ettaka lya kika tetugaana naye baagabana oli yayawula kaakati bw'abanga oli yayawula kitegeeza kika wano mwe mulina okuziikawo mwekka wano tulina ab'enju yammwe ab'enju yaffe kaakati bali balina kuziika wala ettaka eke nkaaga ze baabawa ziri ku butaka kuno ate baabawa zandabirwamu mawogi balina okuziika kati bo terikyaliwo enkaaga weziri omwana oba yazitunda kaakati ebavudde ku nkaaga eyaabwe bajja enewa ate bayiikiza ate no bandigambye nti baleese mufu naye okujja ne mulimira ddala awali ekijja ate nze kyeneerongooseza kaakati nno yensonga lwaki otuyise ensonga lwaki mbayise tweyanziza tweyanzeke bw'atyo Mumbejja Ndagire Naalongo bw'alungamya yagamba bajja muziikaawo salaamu alaika naye nga wali n'omu omale okubagirako ebintu buba ono mwana wa Serubambula yali nakabambagiza naye buba ono yazaala nakabambagiza yakolanga yowesiga yowesiga era ono yali nakabambagiza omwana we ono kyajjukira omwaka gwe yafa yadda kaakati ono yazaala azaala ate ono yazaala Bikaali Kanyangu yaawo Bikaali n'abeera nakabambagiza wano taliiwo kaakati Bikaali bamuziika Migadde kaakati naye Migadde mulinayo ekijjo ndija Bikaali n'azaala omwana we nga bamuyita Kaggwa Kaggwa n'azaala Wamala Kaggwa yafiira mu lutalo Ssematalo kwe kufuna ettaka ly'obulira ery'Embende Kaggwa muzzukulu w'ono naye ng'ono mwe tufuluma ono yazaala abaana abana bw'azaala abaana abana n'azaala Kaggwa ne Ssembajjwe kaakati n'abawala omuwala omulala ali buddawo ali wano nambi oba yooli kasooke tulambule nagana amalala gasooka waggulu oyo jjajja Bube yazaala abaana baana abala babiri n'abalenzi babiri ne maama Eriyeeza Kaggwa n'azika ati abantu bemuliwa nedda abaana munnanga abaana kye bakola tebanzikiriza kujja gwate tolaba kyembadde nkola kakati kyembadde nkola ekyo kikulage okuzimba ennyumba era nze nakola bino kakati tewaliyo balala basobola kukwatirako otuukiriza omulimu omulungi guno gweyagala okuteeka abantu bano abaali ab'ebitiibwa omulimu omulungi nandigwekoledde kubanga neewaayo naye abaana baŋŋaana anti kyeŋŋamba nti abaana okulemesa tewaliyo asobola kulungamya n'alungamya abaana abo ne bakuleka ab'olunyiriri bonna batunde butunuzi teri ate ab'olunyiriri naluwunze yinkyaji kaakati naluwundi mukazi banzijako ebyange bagamba mukazi otyo ndi mukulwana ebyange bidde bayinza batya okugaa nti omukazi tabeera na bukulu mu kika lwaki nga nziira Kabugonga ajja nyimirirako Eriyeeza n'owuyo atandise okuyitamu emiti ate munnange ndaba kino ekirikyo amanya agange Nzero Nadise Kiwoge Kabugo muzzukulu wa Yowaana Kiggondo era muzzukulu wa Bulazi mutabani wa Semyale Nalugamba Kanyuki Nalugamba otulambuzizza ebijja bya Mumbejja
ndagire ebintu bino biyingira buli wa Luganda olwa ku kyalo oli ogwa mu college siri wa Luganda wabula ku bajjajjaffe abasooka emabega eyo bonna bali kuno n'ebijja byabe kwebiri naye nze byemmanyiiko ne bakitange nze nange nzize mbiraba nga ne bamumbejja bonna bajja ne tubalaba tuli bato n'okutuusa kati ne waliwo n'embuga yaabwe emmanga awo embuga nnungi nnyo yali nnungi nnyo naye yagwa n'okugwa nga tewakyali kyekibatabudde munnange sisobola kumayanga gwe munnange bwosi tosobola kuteebereza muntu nti oba kino ebyo bibaamu naye nga munnange gwe atali wakiko okubiyingiramu kiba kizi owulira kiwulire nekyo n'okita nogamba byempulirawulira kutongana batongana bino bibanja tebiki ndagire weeye emmanga wano osuwawo omwana mwanje kati naye byaddirira n'ebiddirira kati tetubiraba era n'ebijja ebyo ku ssaawa ya leero ffe twabirongoosezza ng'abataka b'ekyalo era mmwe mumuleese myaka giweze kubanga nze mbadde siriiwo bulungi simanyi ebbanga naye bwe bazimbidde ennyumba eno mbaddeko naye nga ndagira aweereza ebintu najja n'alambula n'addayo ewe najja n'ankumbi n'akomawo ne bajja emboozi bajoogera bo bagamba bo tebalina mutawaana nnyo na senga waabwe naye bo tebaagala senga waabwe kubeera ku kibanja kyabwe mbu kino kyekyabwe ettaka eriri mmanga betuwulira boboogera tweyanziza omutuuze bwate bwasobodde okuba ng'alungamya ku nsonga nga tofa okuva emabega kwonna tumanyi wano wandagire tewali buzibu tweyanziza mukama waffe nga tumaze okulambula ettaka eririko obuzibu ate twakyalako ekyemmanga awo nno n'atutegeeza nga bwe wali awawe era twatuula mu mboozi ey'akafubo n'atunyonnyola engeri gye yafunawo nti ye yasikirawo sengaawe gwe yasikira ye yamuwaawo katulabe biki bye twamulungula oba bye yatwongera otutegeeza nga tuli ekyemmanga awo twagala okumanya mumbejja ate naalongo ndagire twagala okumanya wano waate wootuleese kati wano wembaleese weewange we nasikira ewa jjajjange senga wa kitange bamuyitanga Zikula Naluwu kakati wano webagamba mbu wagabana bove ku ttaka liri eryengulu okugabana kw'ettaka lino tiribakwatako na liri lino ettaka baatuula ku mmeeza emu ne banyiikidde eyawanyisa mayiro banyiikidde n'awa wano Zikula Naluwu n'awa Wamala wali n'awa ekika eka 6 baba wazandabirwamu baba wakuziika mu bantu butaka lwaki wali bakayanirawo waliwo Awamala ne bajjajjaabe bajjajja baabo abaana azaala Labbaani ali Jimbo ate azaala Labbaani ali nedda jjajja wa Labbaani ali Jimbo kitaawe wa Labbaani ali Manyangwa awulidde nnyabo era singa si byakkaayana bwe muli bakiyinzika bandi batutte ne babalaga ebijja bya bajjajjaabwe ekyokubiri okubaziika babaziika emangira ewa Kabaka Kintu olubiri lulinga wano ng'omuyembe guli bwe guli babaziika naye ab'ekika nnaku zino tebategeera bansonyiwe bakuteeka ku lubugo oba nga kakati nze mmaze okusika muliraanwa wange ali wali alina ebijja lwaki tobuuza nti owange oyo ebijja bye abo abafu baawa kitegeera omukulu w'ekika bwe yagenda teyabuuza bijja biriraanye lubiri oli omusika gwe yamulimba n'amugamba nti awo bantu bange ng'ati bantu baabano waliwo baganda baabwe nze tewali wange wa musaayi gwange ddala taliiyo emangira nakiwoledde era siyinza kugamba nti bwe ŋŋamba nti banziika emangira kakakati bwe tukaayana bayinza okukaayana naye nze wali awo we wabajjajjange ate ekibakaayanya sikiraba sinze ensoose abantu bangi balina obutaka obuuza nti lwaki ono bamuziika wali nti waye tomanya ono yakaayana n'ayagala bamuziike wano naye lwaki baagala wali nze nabawo essiga
kakati bwe mpoze siga nendi bajja kubansiba njogera ndi muzzukulu wa Kintu Kabaka Kintu ndi muzzukulu wa Nakabamba Sekanyo Nakabambagiza wa Siga ndi muzzukulu wa Vube ndi muzzukulu wa Bikaali ndi muzzukulu wa Kagomo na Nakabambagiza ndi mwana wa Eliza wa Malakagwa n'emyaka ni banzala mugwa 27 akati awo nkuleseewo nze ndi muzzukulu wa Bannagunju ampuliriza ndi muzzukulu w'Emmanzi bannannyini ngoma ndi muzzukulu wa Mulamba Namirembe Mengo Kitagobwa banzalidde muki mawo Namirembe siina walala wemmanyi ozina wano era tolina kyonnimba kuki ku nsonga zino ne ku kibuga taata be bannannyini kukola bika mwe mwenna abantu kwe batambulira buli muntu bamusindika nti genda olongoose ewammwe ne bagenda ab'Embogo ab'Amafumbe abaali abalenzi abayigirize wabula nze manyiko omu Kitooke yali waawa w'Ekibuye naye abakulu bamwogeranga n'omulala wa Mpindi yali Namirembe awo yewa Sserwanga abo bemanyika abayigirize era abagenda okulongoosa ebika byabwe nsaba tuwummulemuko katono tukomawo n'emboozi yaffe tovaawo